Abayizi okwetola eggwanga lyonna olunaku olwaleero batandise okukakala by'emisomo gyabwe mu butongole era ng'olusoma luno lwe lufundikira omwaka guno. Otwana abayizi mu kibiina ekirala kyokka ng'olusoma luno lutuukidde ng'abayizi abali mu siniya ey'okuna beeteekerateekera okutuula ebigezo bya bigenda okusookera ddala nga bali mu nsoma empya eya New Curriculum. Ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abasomesa wano mu ggwanga ekibiina Philbert Baguma agamba nti enteekateeka eno ey'ensoma empya ejjidde mu kaseera nga waliwo okusoomoozebwa okw'amaanyi eri abasomesa abamu naddala mu byalo abatannakuguka bulungi mu nsomesa eno. Okisigala kizibu kubanga n'abatrainingwa batono nnyo okusinziira kwabo abali mu kusomesa New Curriculum. Nolwekyo abasomesa bayinza okubeera creative, bayinza okubeera innovative, naye esigala gap. Kati abamu babadde babayisa mu assessment, naye guno mwezi gw'omwenda abayizi bagenda kutandika ebigezo mu gw'ekkumi. Kati bw'oba traininga leero, engeri gye bagenda okukolamu assessment ate banaasapootinga ddi abayizi? Kyokka wakyaliwo n'obweraliikirivu nti abayizi abagenda okutuula siniya ey'okuna mu kalikyulamu eno empya ate bandisanga okusomoozebwa okw'amaanyi batuuse mu siniya ey'okutaano olw'ensonga nti gavumenti tennassaawo nteekateeka yonna eraga nti abayizi bano bagenda kutandikira mu kalikyulamu empya nga batuuse ku mutendera oguddako ogwa siniya ey'okutaano. Naye New Curriculum eya A-level tetunaba kugitandika, teriiwo. Kati bo bagenda kusoma mu curriculum eriwa? Abakulembeze mu masomero ag'enjawulo gye tutuuseeko nga bakulembeddwamu David Mujenyi atwala essomo lya St. Campus High School Endejje amu ne munabyanjigiriza Sajja lya Beene bagamba nti enteekateeka ya curriculum eno empya tebagisanze mu buzibu yadde nga wakyaliwo ebisoomoozo ebitonotono mu yo. We have loved that new curriculum and it will help us. And it is just digging out that internal natural competence of a learner. So we love it, and if it will be well understood by teachers, it will help our education system. First time is a bit tricky, but in our opinion, not as tricky as you, some people do feel like fearing them, because one, they opened the portal, so we have now sent the continuous assessment, the activities of integration. Abazadde abayinza okwesigiriza okuzzaayo abayizi ku masomero okutandika olunaku olwaleero olw'obutaba na bisale bya ssomero baliko n'amagezi ge babawadde. The learners, because for us professionally we have that touch, we have to meet them, start with them well, and we plan for a term. And here I advise parents to bring their children back to school. Ate Michael Kironde akulira ekibiina ekigatta bannannyini masomero ag'obwannannyini ayina obubaka bwawadde abazadde ku nsonga y'okulaba ng'abayizi tebafiira mu lusoma luno olubatwala mu kibiina ekiddako. End up in a conman. The students sometimes when they're taking fees in the bank, they find people on the way and they take the money. So these days we have school pay. So let every parent pays fees through the school pay and the code. Ng'abayizi badda ku masomo atera okubeerawo akalipagano k'ebidduka amu n'okwongeza ebisale mu bidduka eby'enjawulo nga n'omustafa Mayambala omu ku bakulira omulimu gwa takisi mu Kampala w'asinzidde okubiriza baddereeva obutapaaluusa bisale mu kadde kano olw'embeera y'ebyenfuna eri mu ggwanga. N'olwekyo tubasaba baddulayiva abafa aba takisi yonna gye muli okulaba nti ebisale ebyo ebibaddewo nga bye tutwalira abasaabaze ng'abaana tebannakutuuka kudda ku masomero bye birina okusigalawo. Tewannabaawo nteekateeka yonna gye tukkaanyizzaako n'abakulembeze b'amapaaka n'abakulembeze b'amasiteegi nga yakwongeza.